kuba linya lya pala lya mwana lya mwana Taba sajja Kabaka yagamba nti ayagala kigende mu byafaayo nti omulembe gwe gw'abavubuka. We yakyogerera abavubuka baali batandise okwesowolayo okukola emirimu egizimba Obuganda. Kyokka okuva ku kirangiriro ekyo abavubuka beriisa nkuuli mu mirimu gy'okuzza Buganda ku ntikko. Bongedde obunyiikivu mu mbeera ez'enjawulo mwe babeera. Era mu kulaba okwange Dr. Kwefulukuto y'omu ku bavubuka abansanyuse ennyo. Bw'osanyusa ffe b'otalaba ng'oli ku rediyo n'otasanyusa oyo gw'olayidde naye obeera mu lyazaamaanyi. Nzege PBS terefine yafe nga tumaze okwekuba embaga tujja kusigala tugiraba ate namwe musigale nga mugiraba. Big up PBS terefine yafe.